Mwana wa tata, mwana wa daddy, olinacho badoko la nkusaba soka ochize kubali. Kubanga ensonga jetulekedde oluwalero yankizo muzenkizo. BBS Telefina ye TV eyenkize eriko. Gaziyo obwongo ke kanyomero akensonga mu bwensonga. Buli biro bibako n'ebyabyo. Mujjukira omulembe gwa Luzira nga kwoyogera ku kigambo ekyo abakuli okumpi bakwesega. Mujjukira omulembe gwa Kigo nga kwokyogera oli amanyirawo nti oyogera ku miranga. Kaakati ku lwaleero tulina Kitalya. Buli abuliddwa wuwe bamugamba nti gy'oba ogenda. Naye bangi beebuuza nti ekkomera lye Kitalya biki ebirikwatako. Mu butuufu bwalyo liyitibwa Kitalya Maximum Security Prison. Liri ku mutendera ogwa Maximum Security Prison. Teryawula ly'abaami n'abakyala. Era ly'ekkomera erisinga obupya mwagaagaliwo mu ggwanga erya Uganda amanene. Ekyaleetera abamu okulowooza nti baalizimira kalu ka 2021. Mu basibe abali eno mwe muli n'abo bagezi ab'ekibiina ekya NUP. Era kino kirifudde nnyo eryatiikirivu ne lifuuka kkangabaana mu bamu. Kiki ekiriisa Kitalya? Si lwa kuba nti abasibirwayo tebalya, apaana. Liri ku kyalo ekimanyiddwa nga Kitalya mu ssaza lya Beene erya Busiro mu disitulikiti ey'e Wakiso. Ekkomera erya Kitalya liri kilomita 54 okuva mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala. Byonna ebikolebwayo engeri abasibe abatwalibwa gye bayisibwamu tombuuza. Wabula buli afuluma ekkomera lino alyogerako bubwe. Lyazimbibwa kwewula ku mujjuzo ogwali mu kkomera ekkulu ery'e Luzira. Era yagulwawo omwaka oguwedde ogwa 2022 omwezi gwali gwa kubiri. Lino ekkomera ke bakusibira toyina w'oyita lijjuza zi kamera zimulengera. Liriko zi sensor lights ezibala ebigere n'enswagiro. Liriko abakuumi abakola essaawa 24 misana na kiro. Enzigi ezimu eziri ku kkomera lino ziri automatic. Ezimu za bigalo, endala za sensor. Abasibe gye babasibira ebisenge babisiba enkokoto eri kagabe. Ne bw'oleeta ensuuluulu toyina ky'ogikolako. Liriko obusenge obw'enkizo 30. Kuliko eddwaliro, kuliko ekiyungu, kuliko zi isolation rooms singa ofunirayo ekirwadde gye bakusibira. Sebo kuliko ekisaawe eky'omupiira ku kkomera ery'e Kitalya. Basako basketball court, basako volleyball court, basako ne tennis court. Musobola okuzannyamu naye ekibuuzo ekiriwo abaliyo bazannya. Ojja kumbuza nti lyenkana wa obunene. Ekkomera ery'e Kitalya litudde ku eka z'ettaka 5. Lyazimbibwa n'obusobozi obugendamu abasibe 10 n'omusobyo naye ekibuuzo eriyo bameka ku lwaleero. Ekkomera lino omulimu ogw'okulizimba gwakwasibwa kampuni eya Ambitious Construction Company Limited. Baalisasanyizaako ensimbi obuwumbi bweza Uganda 18 n'obukadde 3 nkikuddiramu. Ekkomera ery'e Kitalya erifuuse kkangabaana mu bamu okulizimba lyasasanyizibwako ensimbi obuwumbi bweza Uganda 18 n'obukadde 3. Mwana wa tata, ebintu bingi by'obadde tomanyi ate ng'obiraba buli kaseera. Obadde omanyi nti eggwanga erya Uganda liri mu kyakusatu mu East Africa, mu mawanga agasinga obugagga? Kino kiva